1, 2, 3 tuyambeko kubeera nga tutereeza ramanzaani zaffe n'okubaako kye tuyiga mu ddiini yaffe kubanga ebyokuyiga tebiggwaayo. Leero we twogerera abantu bangi ayinza okuba nga akoze emirimu ebbanga ddene naye naggwamu essuubi n'agamba nti oba oli awo Allahu tabaraka taala takkiriza mirimu gyange. Okay, inshallah ta'ala. Yes. Will I manage this time? Okay, inshallah ta'ala. Kiswa jemba dengendo bawa, inzo tuwala some good time ne kati eno. Sinza ku discommunication katugenene kiswa indala. Lumu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yatambula ne baswahaba bali basatu. Ngabu yali enkola ye. Yatambula ne Abu Bakar as-Siddiq, natambula ne Umar ibn Khattabi, natambula ne sahaba manyidwa nga Zubair ibn Awwam, baswahaba basatu. Baba batambula mu ddungu wakati Nabi sallallahu alayhi wa sallam abudde bwaggulo n'abagamba nti mpulira ekisolo ananmo erekanira waggulu ng'eyagala buyambi. Nsaba tutambule tuwangwirize tugende weri tujitasi. Oni yali nabi wa Allah nga kyangu nnyo okubeera nti awulira ebisolo engeri gye byogeramu gye bicommunicatingamu. Ekyo ku nabi sallallahu alayhi wa sallam kyali kyangu nnyo ne baswahaba baakimulabako ebbanga ddene. Baswahaba ne banguyiriza ne basiŋŋaana 2 hunters nga bakutte ensolo bagiyita ngabi. Engabi eyo nga bagisibye emiguwa bagenda kugisala. They hunted it, they got it, and they are going to slaughter it and they eat their meat. Kati ensole Allah tabaraka taala najigerera nekuba omulanga nabbi naguwulira Allah najiyamba nabbi nasembera gyeri. Bwe yasembera gyeri kakiswa kano katono ne kajja tubaako kye tuyiga. Nabi sallallahu alayhi wa sallam natuka wali abayizi n'abagamba nti basajja mwe salamu alaikum, nze Nabi Muhammad mbadde ntambula mu ddungu ne mpulira ensolo eno ng'ereekaana ng'eyagala buyambi, naye before nga temunnagisala nsaba nsooke njogereko oko nayo. Nabi sallallahu alayhi wa sallam mu kwogera n'ensolo eyo ne bamugamba nti oyagala kwogera n'ensolo eno nti ye ekuyise nti ye ate nantegedde ntya nti muli wano nayo nagati kale yogera nayo niyanguyiriza fetwe salide ensolo yaffe. Nabbi nakka wali engabi n'agibuuza nti kizibu ki, ne mugamba nti nze gw'olaba naka zaala obwana mukaaga naye obwana buno mukaaga njagadde okubuyonsa naye nga siina mabeere, ne nsalawo nnoonye amazzi mu ddungu nfune ekyokunywa, bwe nfune ekyokunywa nfune amabeere mbuyonsa. Wengwiridde mutego gwabwe naye obweraliikirivu bwange ya Rasulallah bwe sibuyonsa bugenda kufa. Kati nsabo ngambira abayizzi bano bandeke ngende nyonsa obwana buno, bwe maliriza okubuyonsa ngenda kudda nkomewo bankole kye baagadde. Salamu alaikum. Bayizzi ne batunuulira nabbi nga naye bw'ontunuulidde ng'olowooza oba kanyonyi oba firimu oba ki, kale kitegeere nti nasiibye nange siri kulimba nasiibye naye nsaagala kutta kisiibo kyange. Musajja omukyava mbuuza naye ggwe ffe bw'otulaba otuyita basiru, tuyize ensolo yaffe okuva ku makya tugikutte mbu ate tugireke egende. Ekimu ekyokubiri gw'olowooza ensolo eno bw'ogiraba nga nsolo olowooza yo nsiru? Ha? Roza yo nsiru otugambe yakazaala obwana bwayo mukaaga. Goroza tuyinza ojita egende ekomewo tujitte. Salamu alaikum. Senga mubeera mu tawuni oba ewammwe ku somero oba wa omubbi najja ne musiŋŋaana abantu nga bakubwa ne mukwata omubbi nga badde ababba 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 oba nnya kudda akisawo k'omukazi naye nga mulimu ssente ku makya kapitowe. Musajja najja nagati omubbi ono ankubidde enduulu nga ayagala kumutaasa naye before nga temunnamwokya temunnamukuba temunnamutwala ku poliisi nzoke mumpulirize ky'agamba.
omubbi naga nti ekituufu nzibye sente zino nga mukazi wange kale tulete mama wange mulwadde ali ku kitanda agenda kufa noonyeza sente nga sina wenziraba naye nsaba obaŋŋambira abo abankutte tyotyo bandeke ntwale sente zino mu ddwaliro ntaase maama wange ŋŋenda kudda bankole kye baagadde salaamu aleikum bw'obeera ng'oli omu ku bakutte omubbi oyo okola otya bonna bonna baalabira ddala ddala nga nabbi muyaaye oba ng'abalimba tukwatagana eitha bayinza okugamba nti naawe oli omu ku babbi nabbi n'abagamba nti mbalayira Allah waniridde omwoyo gwange emikono gye omubbi ono ensolo eno egenda kudda bwe muba muwakana nti tedde mugisumulule musibemu nze bwetadda mutta munze salaamu aleikum osobola okweyimirira omubbi gw'otamanyi nti muleke atwale sente mu ddwaliro naye bw'atadda musiba munze Zubair ibn Awam nagati ya Rasulallah nkusaba baleme kusiba naye basibe munze emiguwa basibe munze engabi bw'etadda nze gwe baba battamu ekyo ekigambo Zubair ibn Awam yali sahaba wa nabbi nga muwandiisi wa Qur'an yakyogera si lwakuba nti yali akakasa nti engabi egenda kudda are we moving yali akimanyi tuli abantu bana verses 2 okategedde ng'engabi ne bw'etadda bana ababiri tebayinza kukkiriza banzite are we moving together bana engabi ne bw'etadda bana ababiri tebayinza kukkiriza kunzita bana abasatu tebasobola kukkiriza kunzita kubanga ba hunters bali bameka bali 4 verses 2 okategedde Umar ibn Khattab nasirika bwati kubanga lwaki yali yebuuza Abubakar kiki ayinza okuzzaako kuba Abubakar yali akakasa nnyonnyonnyonnya amazima ga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kati munnange engabi ne bagita engabi bwe bagita nedduka nebifonga Nabi tannagita yagigamba fattakullah nsabooti yani watawakkalu ala Allahi era weesigamirani gwe genda oyo nsi obwana bwo okomewo tewali kye bagenda kukola engabi yadduka mu kudduka neenoonya amazzi neegafuna nga nabbi bamusibye emiguwa ali awo balinze engabi butadda oba si ki engabi okole etya kino kye njagaddemu engabi yafuna amazzi neenywa amazzi neemala naye ebeggyayo omutwe gwayo bweti ejjembe lyayo ne liwagamira mu gimu ku miti egiteekebwa ku luzzi kati engabi neerwana nnyo neerwana nnyo neerwana nnyo neerwana nnyo ng'esigaza options bbiri eitha okwebbika mu luzzi ate ng'egenda kufiiramu oba si kyo okumenya ejjembe lyayo engabi neesaba edduwa eno negati ya rabbi nakoze endagaano n'omubaka wo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bwe siddayo bagenda kumutta nkusaba ya Allah onzije wano ŋŋende ntaase omubaka wo baleme kumutta na kumuyita mulimba nabbi sallallahu alaihi wasallam agenda okulaba engabi tejja salaamu aleikum yeeyimiridde engabi gwe nkugamba nabbi yennyini naye alaba engabi tekola etya abasajja ne batandika okukaayana kati musajja gwe twakugambye engabi tegenda kudda weeyimiridde engabi kati ffe katukutemeka ensingo ffe twegendere tumanye nti ofudde naffe tufiiriddwa Umar ibn Khattab nabagati mugeze mukwate ku musajja oyo mugenda kundaba akanvaamu Zubair ibn Awam nabagati oyo gwe bayita Umar ibn Khattab atiibwa mu Makka ne Madina Nabi Muhammad SAW niyeeraliikirira nnyo abasajja bano okumuyita omulimba ate nga bukyanga azaaliwa talimbangako tukwatagana ekyokubiri bano abasajja bwe banaagenda eyewaabwe eyo bajja kugamba twasisinkanye yeeyita nabbi mu bawarabu naye nga muki mulimba ye teyeeraliikirirakooko nti bagenda kumutta aa kuba waaliwo omusirikale we amanyiddwa nga Umar ibn Khattab ekyokubiri Allah yali waali kati nasaba eddwa nagati ya rabbi sirimbangako ninsaba ontaase mu kino Allah nasindika Jibuliru alayhi salatu wassalaamu nemugamba nti ya Rasulallah tonakuwala engabi ewagamidde ni Allah abadde naye agitestinga kulaba bukkiriza bwayo esobola okudda waliwo fix Mungu gyakuteekamu
ngayagala alabe osobola okubeera omusiraamu wannamaddala ekituufu n'obeera nga tolina ssente naye nga kyaliwo olaba ssente azirina kyokka azikumye kati Allah n'akuteeka mu fix alaba osobola okukuuma obwesigwa bakuteleseza ssente z'ekibiina ssente z'obusiraamu osobola ozzirya oba osobola ozzisigazaawo then three Nabi sallama Jibrilu emala omukakasa bw'atyo n'amwenya bwe yamwenya Abubakari n'amulaba bano Umar bin Khattab ne Zubair bin Awwam nga bakyereesi nga bagamba abayizi mugeze mu mukwate kw'oyo bagenda okulaba Abubakari asituse we yali kubanga ali musajja muguminkiriza ng'ate mukwata mpola Abubakari Siddiq n'abagamba nti basajja mwesaba mbeere n'obuguminkiriza lwaki Omusajja ono gwaita Muhammadi wa mazima nnyo tumuyita aswadikul amin ate talimbangako bwaba bagambye nti engabi egenda kudda mbere baguminkirize engabi egenda kukoleetya engabi nedduka neyonsa obwana bwa Jibrilu nadduka n'agenda awali engabi n'agitaasa n'agijjayo omuti n'agujjamu ejjembe neribeera nga litereera engabi nedduka neyonsa obwana bwayo n'ebugamba nti muyonko oluyonko olusemberayo ddala ndese omubaka wa Allah ku njegere kukumigwa bwe siddayo bagenda kumutta naye guno gwe mulundi gwe musembyeyo okundaba sigenda kudda naye nga nabbi yagigamba atya Assalamu alaikum nabbi yagigamba atya Yajigamba nti gwe weesigamire Allah gwe genda oyonsa obwana bwo odde wano tewali kibagenda kukola kankubuuza ekibuuzo bobeera musibe mu kkomera osi yennyini n'akugamba nti nze osiwa wano kwata enkumi zino ttaano ogende ku dduuka wali ongulireyo soda oba ongulire airtime gwe komawo wano tewali kibagenda kukola ngenda kukuta bw'ogenda odda Wallahi n'omala okomawo akusiba busibi kuba oba musiru aba akuwadde ne transport nti genda akuwadde ssente Salamu aleikum kati katuwunzike bwe tuti engabi yamala okuyonsa obwana bwayo abayizi bali mu kwereesinga ne Umaru baagala kwekuba tukwatagana bagenda okulaba enfuufu esituka mu bbanga ng'ejja ng'engabi eri kujja speed eyayiriyiri netuuka awali nabbi sallama nemugati ya rasulallah okusaba onsonyiwa okulwayo ejjembe lyange ligenze neriwagamira mu muti nabbi n'agigamba nti buli kimu Jibrilu akimbuulidde era n'omusajja oyo azze n'akutaasa abadde malayika Jibrilu Allah abadde akutestinga butestinzi olabe oba osobola okudda akasemberayo ddala nga bwe mpunzika biidhinillah nabbi n'agamba abasira abayizi n'abagamba nti engabi yammwe yiiyo nga bwe yagenze bw'ekomyewo nze njagala munsumulula emiguwa mbeere nga ŋŋenda omusajja omukyava amubuuza nti otuyita basiru musajja gwe eyo engabi yo gy'otumye oba ogitumyewa n'egenda n'ekomawo golooza tuyinza ogikwatako ne tugitta ekyokubiri eyo engabi eyogera n'abantu gwe gy'oyagala ffe tukwate tutte nyinza nogiteeka mu lubuto ne njogerera mu luki ne mugamba kwata engabi yo n'abantu bomukole mutya mugende nabbi yagigamba tewali kyebagenda kukola kye gwe weesigamirani ekyokubiri omusajja omukyava abuuza nabbi nti mpozi wagambye gwani n'amugamba nti nze Muhammadi omubaka wa Allah omusajja n'agati ashhadu an la ilaha illallah nkakasizza oli mubaka wa Katonda lwaki toba kuba mubaka wa Katonda yengabye bakugenda teyandikomyewo takbir n'owookubiri naye n'agamba nti ashhadu an la ilaha illallah nkakasizza oli mubaka wa Katonda nyingidde obusiraamu kubanga bannabbi ba Allah babeera baguminkiriza nnyo ate baba n'obwesigwa mwani ekyo kyekigambo takuwa Allah kyatunoonyamu mulamanzaani okusiiba ng'osiiba ku lwa Allah tosiiba lwa futaali tosiiba lwa nsonga ndala mbeeyanziza nnyo mbeeyanzeege inshallahu taala olunaku lw'enkya wetuli era topiki yange gye ŋŋenda okusomesa bagiyita the health benefits of fasting ramadan awowo woba tomanyi biology tugenda tagala kubanga tugenda tematema science
kubanga bangambye nzija mu basawo tugenda tema tema science inshallah taala onakurencha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.